Uno mwereza omuwereza w'emirundi etaano wannamaddala atalina bubaka bwonna okujjako obubaka bw'obuweereza bw'olutambi bwa Malakinya ng'atuzzaamu amaanyi okuwuliriza obuweereza bwokka obw'okwagala kwa Katonda okutuukiridde. Kati yiino ebbaluwa y'empungu zikuŋŋaanira awamu okuva eri owooluganda Joseph Branham. Abakkiriza ab'okukkiriza okutuukiridde abaagalwa, buli lunaku emitima gyaffe gikuba nnyo n'okusuubira kungi. Tulindiridde essaawa eyo okutuuka ey'okujja kwe mangu ddala. Okutya kwonna kuweddewo, tewakyali kwebuuza nti tuli mugole ewe. Kisudde ennanga mu mitima gyaffe nga bwe kitabangawo, ffe mugole we tukwatiddwa mu mbeera ey'omu ggulu nga tuwuliriza obuweereza bwa Yesu Kristo eyayambala omubiri omulundi ogw'okubiri mu kkanisa ye. Obubaka buno bukakasiddwa bulungi nnyo ekigambo kya Katonda okutuusa nga tayinza kuba muntu, alina kuba Katonda ng'ayogera kamu ku kutu eri omugole we. Tukkiriza nti si muntu yayogera naffe ku ntambi zino, Katonda. Kyengezaako okwogera, tugezanga n'ofiirwa obwesige bwo. Toleka Setaani kukubuulira bubi ku nze, kubanga waliwo bungi. Naye ggwe kuuma obwesige bwo, kubanga bw'otokikola tekijja kubaawo. Totunuulira nze ng'omuntu, ndi muntu, nzijjudde ensobi. Naye tunuulira bye njogera ku ye, yeye, yoyo. Olina okuba n'obwesige n'okukkiriza mu ye by'ayogera. Ekitali ekyo tebijja kubeerawo. Tetutunuulira nnabbi wa Katonda ng'omuntu, nga bangi bwe balowooza nti bwe tukola. Tuli emabega w'olutimbe lw'omubiri gw'omuntu, era kyokka kye tulaba n'okuwulira ye Katonda ng'ayogera ng'ayita mu mimwa gy'omuntu. Era ne tuba n'obwesige ne tukkiriza buli kigambo. Okwo kwe kubikulirwa kwa Yesu Kristo okwa leero, okukkiriza nti Katonda so si musajja yayogerera ku ntambi ezo. Ekyo bw'okisuba munnange obubaka bw'ekiseera oba obusubiddwa, era tosobola kubeera mugole. Setaani asooka kutaputa kwekyo, era ebitundu 99 ku buli 10 ajuliza obubaka nga bwe yakola kaawa. Naye yalagirwa okusigala n'ekigambo Adamu kye yamugamba Katonda kye yayogera, so si omuntu omulala yenna kye yagamba nti kikyali kitegeeza. Yalina okusigala n'eddoboozi lya Katonda. Luno lwe lunaku olusinga obukulu ensi lwe yali erabyeko. Obulamu bwa Yesu Kristo obwabeeranga era ne bweyolesezanga mu bulamu bwa nnabbi we, kati bubeera mu mubiri mu ffe omugole we. Tukola ekyo kyennyini kye yatulagira okukola, okusigala n'ekigambo nga tusigala n'eddoboozi lya Katonda ku ntambi. Bwe buweereza n'enteekateeka ya Katonda ey'olutambi eya leero. Bw'oba okkiririza ddala nti William Marion Branham yali mubaka wa Katonda ow'omusanvu omulonde, Katonda gwe yalonda okwogera n'okubikula ebyama byonna ebikwekebbwa mu kigambo, eddoboozi lya Katonda ery'omulembe guno, omusajja yalina okukkiriza ng'omuntu omulala yenna kw'ataalina. Oyo malayika wa Mukama gwe yagamba nti bw'oleetera abantu okukkiriza gwe, tewali kigenda kuyimirira mu maaso g'essaala zo. Olwo Sande eno lujja kuba lunaku lwa bbaluwa myufu ng'olulala olutafaanananga. Tewali kintu ekiyinza okutuggyako okubikulirwa kw'obubaka buno. Mpaawo na kimu tetuyinza na kukibuusabuusa. Bw'aba yakyogera tukikkiriza. Tuyinza obutabitegeera byonna naye tubikkiriza ewatali kuddirizibwamu. Yesu yennyini yatugamba nti ali mu mmwe w'amaanyi okusinga oyo ali mu nsi. Ekyo leka kinnyikire mu mitima gyaffe, omwoyo we abeere mu ffe. Ekyo tusobola okukitegeera kati nga bw'osoma ebbaluwa eno, Omwoyo Omutukuvu Katonda yennyini empagi y'omuliro abeera era atuula mu ffe. Tumanya tutya nti ekyo kituufu?
Katonda bwatyo bwe yayogera. Satani buli kiseera atugamba nti tuli bakiremwa abatageraageranyizika era mutuufu bwe tuli. Atujjukiza tetuli we twetaaga kubeera mu kigambo era nate ekyo kituufu. Tukola ebintu nga tumanyi ebibisingako obulungi bye twandikozeemu. Tusonyiwe Mukama, mutuufu. Naye era nga tulina ensobi zaffe zonna, obunafu bwaffe bwonna, okulemererwa kwaffe kwonna, tekikyusa nsonga. Ffe mugole, tukkiriza buli kigambo. Tetwetunuulidde ffekka oba ekintu kyonna kye tusobola okukola. Tuvuya buvuya, tumanyi bumanya nti yatulonda n'atuwa okubikkulirwa kw'ekigambo kye. Era tewali kiyinza kutuggyako okubikkulirwa okwo. Kuwangiddwa mu mutima ne mu mwoyo gwaffe. Yatugamba nti tulina okuba n'okukkiriza okutuukiridde. Tukulina Mukama okukkiriza okutuukiridde mu kigambo kyo. Tulina okukkiriza mu ekyo nabbi we kye yagamba nti kiri bw'atyo bw'ayogera Mukama. Si kigambo kye, wabula kigambo kyo gye tuli. Nabbi we yatugamba nti kyonna kye twetaaga bwe tunakkiriza bukkiriza ne tuba n'okukkiriza mu kigambo kyo, tusobola okufuna kyonna kye twetaaga. Tukkiriza. Mukama, nina obwetaavu. Zijja mu maaso go n'okukkiriza kwonna kwe nnina mu kigambo kyo, kubanga tekiyinza kulemererwa. Naye leero, Mukama, sijja mu maaso go na kukkiriza kwange kwokka, wabula wamu n'okukkiriza kwe wawa omubaka w'omalayika ow'omusanvu ow'amaanyi. Ayi Mukama, nkusaba otusaasire. Era nsaba buli musajja n'omukazi agenda okubeerawo alina ekika kyonna eky'obulwadde oba okubonaabona, era nga Musa bwe yeesuula mu lukonko wakati ku lw'abantu, ekiro kya leero nnyanjala omutima gwange mu maaso g'Omukama. Era n'okukkiriza kwonna kwe nnina kwe nkulinamu kumpadde nkubawa. Era ŋŋamba nti kye nnina kye mpa abawuliriza bano. Mu linnya lya Yesu Kristo w'e Nazaaleesi, weegaana obulwadde bwo, kubanga yali mu ggwe w'amaanyi okusinga Setaani agezaako okutwala obulamu bwo. Muli baana ba Katonda, mmwe abanunule. Ekigambo kye tekiyinza kulemererwa. Kyonna kye twetaaga tusobola okukifuna. Jangu otwegatteko Sande ku saawa 6 ez'omu ttuntu mu budde bwa Jefferson Ville, ze saawa 2 ez'ekiro e Uganda, okufuna omukisa guno omunene n'okufukibwako amafuta okuva eri Katonda. Ekitundu ku mugole bwe kinaabanga kikuŋŋaana okuva mu nsi yonna nga kiwuliriza eddoboozi lya Katonda nga liteeka okukkiriza kwe wamu n'okukkiriza waffe. Owooluganda Joseph Branham, 6:11-10a, oyo ali mu ggwe. Oyinza okusoma n'okuwulira byonna owooluganda Joseph Branham by'ayogedde ne by'awandiise mu nnimi nnyingi ku www.branhamtabernacle.org/search oba ku www.sbfellowship.info. Thank you.